bangobye totale mu association naye nga ndi memba bambulemu engoye tebansasudde sente zange ezaba memba banga limaze mu association meze kulya sente mulemu kwesirwaza Katumba oye did you hear Katumba oye anyway enembere ntamye kangere mu bala Fetubeerayeyo mugeto abamu fetupoyereyo mugeto naye kinneewunyiseyo mugeto liringa somereyo mugeto buli mubanda gola bachapa abo tobazoleyo abo bakozi ab'omugeto munoonye ssente abaana banaatera okuddayo ku masomero olwo nago galyoke galinyisa ebisale nga beekwasa bw'ati muzadde naawe omusana wagulaba manya akawunga mu sitoowa emmese zaakalya mubbe mwefunira ffe n'osaasira abazadde nga kapere abaana bamumaze ensimbi mu nsawo buli mwala musasulira 1,000 3 buli ttaamu kati bali abaana bameka 2 kati ate n'ekito nakyo kiri mu kukula ye kapere nzijjukira naawe wali ozzeeyo okusoma omwaka oguwedde wabadde mu piiki nali mu piso neera nasigalamu n'omwaka guno 2022 era nasigalamu kati ateera mu mwaka guno 2023 era nera kudda mu piso kati olwo naavadde mu piso woolituukira mu P7 nga ne pulezidenti addako avudde mu buyinza naye obuzibu buvaawa gwe atategeera bisomesebwa oba abasomesa be balina ekizibu wakati guno omulembe gwa .com omusomesa yali kusomesezza akumalireko ebirowoozo byonna ali ku WhatsApp ate nabo bennyininnyini bankwana kapere madamu adde kuggwa akwane kati nga bakwegombyeko ki balaba waka gwe nteekayo ku social media osegeera kati buno omuntu afa stress sijja kupowa sijja kukola ki nekubuulira nkitegeera naye Yesu yalikomyewo ku nsi n'alaba nti mu bantu kitaawe be yatonda naawe mwoli naye Yesu ekyamulekera okuba nga takomawo ku nsi be bantu abaamukuba emiggo osegera baamukuba emiggo kati yandibadde akomawo naye alina ebyamukwata byalina okumaliriza ddeni alyoke akomewo yee ne wano ku nsi by'okola byonna bwe biggwaayo ng'onoonya mwana munno oteekateeka kugenda waabwe kusaba bazadde bamukuwe mu butongole lwakuba nti ye magumba ekkanzu bwe yajambadde yatuukidde we bapimira bakubi ba bikonde mukulu mubuze bubuzi tubadde tuzze kukyala mu bazadde batusalire bye beetaagisa enkya nga tukima omuwala tugaane kujja ku ssaawa esembayo ng'ate bagamba tate kino kyetaagisa era batusalidde munyu gwe baagala sukaali gwe baagala ente ze baagala muwala ki oyo gwe mugenda okukima sadiri musalvogi eyita olympian era tumukimi tusanyuse nnyo okubanga muzadde asiimye tatawo asiimye n'agamba omwana mutwala dde atamye wane adde eno nadde eri abuka n'ono n'abuka n'oli mumutwale mumugonyeko wayonoona baana banne o shadiri gwonona naffe tuyitiddwa tubeewo ng'abajulizi mujje mulabe nga tukima omuwala ebyokulya weebiriekimuwekitugenda kubanga mulidde munywedde magumba wadi ng'oyogedde mungi sebo omusajja ogenda nakumuwasa ebyo byabyanzabyanza n'abyanza eno n'abyanza eri kuluna alina okufumba ewange wangi taata ajja fumba ewange paka bukadde oba sikyo asale waddeyo gye yava tubuulire bantu ki b'otayagala ku mukolo gwo ssebo era omuntu atya omusaayi tajja omuntu atya okwebinya tajja kubanga inamutulugunya inamukola buli kimu aya z'olaga omulungi tezirwa olunaku lw'embaga luulumu bassebo ne banyabo ekikonde kigenda maaso n'okunyooka twakamala eddakiika emu mulingi magumba attunka ne shadiri nga leefali w'olunaku nkakasa magumba takyamalako era oluzannya nduyimiriza shadiri omusajja nga yakwogeredde ebigambo wano naye omulidde nga menvu gano menvu inze waka gyendi sawa yonna nja kujja nze nsaba busabi kutuuka mu ring
kutuukiriza budde. Mwami Magumba, beerako ky'ogamba eggwanga. Kyensooka okubasaba nti munsonyiwe, naye ebyo bibaawo. Abazadde watugamba bakusalidde ebintu by'okuleeta, ate ogubadde. Osobola okugenda ku mbaga okwasa omukazi ne bigaana, omuwala n'asigalayo. Ekituufu omukyala alemeddeyo. Oleese ka kiro ka sukaali kamu n'omuti gwa sabbuuni, nga lwaki tebakugobera mu kidaala? Andi kati kubukomu omukyala alemeddeyo olw'ebintu byendeese, mbadde nsaba bampe chance endala, nzireyo neeteeketeeke nyongere ku bintu byendeese, mukakase ndisobola omuggyawo ne mutwala. Okay, tuve mu byolwali. Kiki ekikukubiza ebituufu? Era ngenza ogezaako okusika okutambula, okusika okutambula nga amagulu gaganye. Buli paki enkwata nga njiwulira amagulu gakola ki? Ganafuwa. Oh, sorry. Amagumba gakuyiyeeyo. Kati ozaako ki? Naye nze mbadde nsaba. Bw'aba akakasa nti ankuba, addemu amperi maaki. Ndoze yaffe tejja kulinda, tudde mu lingi. Magumba, omukyala agaanyi, tumulekere abamusobola. Bangobe totale mu association, naye nga ndi memba. Bambulemu engoye. Tebansasudde ssente zange za bwa memba, bange ndi mmaze mu association. Mmeze kulya ssente, mulemu kwesirwaza. Katumba oye. Did you hear Katumba oye? Anyway. Enembere ntamye, kangere mu bbaala. ZUNGULU! ZUNGULU!